Omukulembeze wa Uganda Generali Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa akiriza matendekero aga waggulu gaggulu omusabiti esooka mu mwezi ogw'11 oluvannyuma lw'okumala akaseera nga maggale. Bino bituukiddwako mu nsisinkano eyabaddewo olunaku lw'eggulo wakati w'akakiiko ka Uganda kalwanyisa ekirwadde Lumiima Mawuggwe ne Pulezidenti Yoweri Museveni okulaba engeri ebyenjigiriza n'amasinzizo gye biggyibwamu ku muggalo ogulese bangi nga bakaabatwawa ng'entulege. Ensonde ezeetabye mu nsisinkano eno zitegeeza Radio Kyabasa Mujugumiza Ggwanga ti Pulezidenti Museveni yakkiriziganyizza n'abakugu banna sayansi ti amatendekero aga waggulu gaggulwewo kubanga abayizi abagasomeramu wamu n'abasomesa bangi bamaze okugemebwa ekirwadde Lumiima Mawuggwe. Ensonda zigambye nti era olukiiko lwakkiriziganyizza nti amasomero aga wansi gaggulwewo ku ntandikwa y'omwaka ogujja 2022 oluvannyuma lw'abasomesa n'abakozi b'amasomero gano okumala okugemebwa ekirwadde Lumiima Mawuggwe. Pulezidenti Museveni ensonda zigamba nti yalagidde minisita w'ebyamawulire yaba ayanjula ebyatuukiddwako mu nsisinkano eno eri bannamawulire olwo oluvannyuma Pulezidenti Yoweri Museveni yennyini alyoka ayogereko eri ensi eno. Ensonda zigamba nti olukiiko lwakkiriza bannassaayansi okwongera okwetegereza obukwakulizo obugenda okugobererwa amasinzizo nga gagguddwawo oluvannyuma lw'okumala ekiseera nga maggale. Gavumenti ya Uganda enteekateeka y'emyoga eteekateeka okugikyusa oluvannyuma lw'ababaka ba Paalamenti okulaga vvulugu omuyitirivu obungi eyeetobese mu nteekateeka eno ng'embeera kaakano yaagwe baayogeddeko kambe kawaase tekaggwaako masanda. Minisito Mubezi avunanyizwa ku microfinance kye yunaaluna Kasolo agamba nti asazeewo nti vvulugu yenna anokoddwayo ababaka mu alipoota zaabwe ezikwata ku nteekateeka y'emyoga akole alipoota agitwalire olukiiko lw'abaminisita lulyoke lumuwe ku magezi. Gavumenti omwaka 2022 oguyise yatandika okugabira ebibiina by'abantu abakola emirimu egifaanagana ensimbi nga buli kibiina kiweebwa ensimbi obukadde 30 okusobola okwekulaakulanya. Mu gw'omusanvu omwaka guno we gwatuukira ensimbi obuwumbi 213 zezaabadde ziteekeddwa mu nteekateeka eno wabula alipoota ezaavudde mu bitundu bya Uganda ebyenjawulo ezaayanjuddwa mu Paalamenti ziraga nti enteekateeka eno yandiremererwa okutuukiriza ekigendererwa kyayo. Okusinziira ku alipoota ezimu ensimbi zino engeri gavumenti gye yaziwa abantu mu biseera eby'akalulu bangi baazikuba ku mumwa nga basuubira nti gavumenti yabawa kasiimo ka kugiwagira. Mu bitundu ebirala alipoota zaalaze nti abakulembeze ba SACCO ate ensimbi baazeekomya oluba mmemba ne balekebwa mu nzikiza nga tebalina kye bamanyi songa ebitundu ebimu abamu ku abo abaazifuna beewola mu bamanerenda okufuna omusingo kwezo ze baafuna nga kwe bajja ze bawaayo eri bamanerenda. Minisita Kyeyunaaluna Kasolo agamba nti yadde nga vvulugu ono mungi naye alipoota zaalaze nti enteekateeka eno nnungi n'agamba nti omulumulu bw'agenda okutwala mu lukiiko lw'abaminisita abalutuulamu bamuwe ku magezi. Pogamu y'emyoga nnungi nnyo era lipoota ezaavudde mu bitundu byonna ebya Uganda nga kiraga nti gavumenti sente yaziweereza ne zituuka mu bantu naye waliwo ko gaps zetwetaaga okulaba ntutereeza era obuwabuzi bwa Paalamenti nabufunye era ngenda kukola pepa ngitwale mu kabineti nfune obuwabuzi bwa kabineti ku ebyo Paalamenti byerowooza nti byalibadde birongoosebwa mu nteekateeka eno tulabe butya bwe tusobola okutuusa obuweereza obutuufu nga tuyita mu. Minisita Kyeyunaaluna Kasolo agambye nti n'ekirowoozo ekyokukuba ttooki mu nteekateeka eno nakyo bakirowoozaako. Ekiba kyetaaga review tujja kukola review naye normally bwaba pulogulaamu ng'eno tukola mid-term review kati tulowooza nti bwewanaayitawo ng'omwaka gumu tujja kusobola okwekebera mutulabe ate tweyongera tutya emyaka ebinala ebirina ekitundu wa pulogulaamu ya myaka etaano. Ekisobola okukolebwa mu bwangu kyakubeera nga tusomesa bantu bwe muvaayo ne mugamba nti abantu mwabasomesa okusavinga naye ate bagenda kwewola kuba manerenda kati ensobi teeba yona eyasomesa ensobi eba yoli nti ye yapapana bwe bamugamba okusavinga ate ye nadduka alowooze nti ayagala kukuula. Twetaaga kubeera tusomesa abantu bano mindset change.
Omuliro na bambulo oguta namanyika kwe guvudde Gusanyizawo ebintu bya kampuni ya bachaine badde ekola ebya plastic e Kasangati ku lugudo lw'ekira mu kire kikesezo onako olwaleero. Omuliro guno gukwatiddemu n'obuyumba bu container obw'abantu obubadde okumpi ne kampuni eno anti bulijjo ekikuba waliiso kirekera wanyindo okufeesa. Omuliro guno gukutte ku ssaawa nga mukaaga ez'ettumbi wabula abazinya moto batuuse ku ssaawa nga munaana n'ekitundu ez'omu mattansejjere ekireetedde abatuuze okutabula buka nga bagamba anti abazikiriza omuliro batuuse buli kintu kiweddewo. Bananga omuliro gutandise sawa yonga mukaga naye kati bakajja batuuke sawa zino zino sawa zino ziri munana motoka yekola munana n'edakika biri mwenda bagezaako n'okuzikiza buka nitubadde twetaage motoka nga abiri ne motoka balese nkalu teziri muwadde amazzi era babano badduka bagenda kunoonya amazzi abapoliisi be Kasanga tinekira balese neze matugga zonna zonna enkalu omuliro tetumanyi naye nga batugaye nti guvudde ku masannyalaze agabadde gawa yalingibwa obubi ku kampuni y'abachaineno. Abamu ku bantu abalala balina obuyumba nga nabwo bukutte omuliro obubadde buliraanidde kampuni eno eya pulasitika bagamba nti kaakano tebamanyi kyakuzzaako. Saba zinyamoto wa Uganda Joseph Mugisa agambye nti bakyanoonyereza ekivuddeko omuliro guno oguleesewo embeera eya kigwo kya lwazi bwe kitakumenya mukono ne kikwasa omutwe. Yes, twaitiddwa nga kubona eddakika 10 okukolesa omunaano gw'ekiro tusanze ng'omuliro gukutte ekitundu kinene nnyo kya factory bwe twatuuse nti tugusalako waliwo paati gye tusebenze naye nga waliwo paati ennene eyidde nga tusobodde okutasiwa ekolero eryo likola plastic recycling tukyaliyo tukyamaliriza naye nga teri kateekitiisa kubanga tuli just kumopa corporation teri afu akoseddwa abakozi bonna babadde tebali. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tanyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Kirabu y'omupiira eya Uganda Revenue Authority ekukyangira mu liigi y'abebinywera eya Uganda Premier League eyolekedde ensi ya Ethiopia gy'egenza okuzannya ne kirabu eya Kofi mu mpaka za CAF Confederations Cup oluzannya olwa preliminary round. Ttiimu eno esitudde mu kiro ekikesezza olwaleero mu nnyonyi ya Ethiopian Airlines n'ekibinja ky'abantu 32 okubadde abazannyi 2 n'abakungu 12 era ttiimu eno ekulembeddwamu omukungu wa FUFA era yaliko omuzannyi wa URN Uganda Cranes Daniel Bote. Omupiira guno kugenda kuzanyibwa ku Sunday eno nga 19 ng'oluzannyo olwasooka mu kisaawe kya St Mary's ekitende URA yaluwangula goolo 2-1 ezaateebwa Steven Mukwala. Abamu ku bazannyi abagenze ne ttiimu eno ejje Musaalito Joaki Mwogera Patrick Mbowa Shafik Kajimu Saidi Cheyune Ivan Serubiri Viani Sekajugo Faluk Katongole n'abalala. URA singa eyitawo wano yakusinkana Almasiri ya Misiri ku mutendera oguddako nga kirabu zonna zirwana okwesogga omutendera gw'ebibinja. Mukatundu kuno kwe kwaffe n'ennoneza ffe eza wano. Omutaka Mutuuza yalabirira ekiwu kya Ssaabasajja Kabaka ng'obwamutuuza bwansikirano nga bukolebwa baalugave mu ssiga lya Myamba era ng'omulimu gw'obutuuza ab'olugave baagutandikira ku Kabaka Mulondo. Awo olwatuuka Kabaka Mulondo n'asaba omutaka Ndugwamuwe bazzukulu be babiri omulenzi n'omuwala abaweerezesese walubaale Wannema okuliwa olw'omwana wa Wannema Kyobe Kibuuka eyattibwa abanyolo mu lutabaalo. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 17 omwezi ogw'omwenda ogwa mutunda omwaka ogw'2021 bwe lwali bwe luti mu 1972 gy'emyaka 49 egyakayita bannayuganda abaali bawangaalira naddala Tanzania baakola obulumbaganyi ku Uganda nga bayaayaana okuvuunika gavumenti eya Pulezidenti Abu Jalal Idi Amin Dada Awongo Nnyabire Awume eyali tennaweza myaka 2 mu ntebe. Ekibinja ekimu ekyali ekya Pulezidenti omunaanule Apollo Milton Obote kyalimu abalwanyi nga 10 kino kyasala ensalo okuva Tanzania nga busaasaana ne kiwamba Mutukula ne kiryoka kigende ekitere ne kyolekera Masaka kyali kiduumirwa Kapiteni Arachi Koloneli Oyito Joko ne Titokero Lutwa
Era nga bano bawamba yoko ne ku mundu oluvannyuma lw'okusinza abajasi ba government ya amaanyi. Ekibinja ekirala kyali ky'abalwanyi ba mwami Yoweri Museveni nga kyo kyalimu abantu nga bisatu kyasala ensalo ku ssaawa ng'emu ey'okumakya ne kirwana n'abajasi ne kiwamba kabeerebeere saako okuzingako kyotera kakuuto ne kaliisizo naye ng'oluvannyuma amagye ga Amini gaazinda ebibinja byombiriri ne gabiwangula ababirimu ne balyoka batwalibwa entyagi. Amawuliro okuva ebweru w'eggwanga. Omukago ogutaba ensezo obugwanjwa bwa Afrika ogwa ECOWAS gukangudde ku ddoboozi gutadde envumbo ku bannamagye abawambye obuyinza egine Konakuri okubamala mampati agatambuze kovu n'ekitanga erinaasengejja. Mu nvumbo ezisiddwa ku bannamagye bano abakulirwa koloneri Mamadi Dumboya mwe muli okussa nnatti ku ntambula zaabwe nga tebakkirizibwa kugenda mu nsi zinnamukago ssaako ebyobugagga byabwe n'ebyabo mu maka gaabwe okubisaako envumbo yonna gye biri. Envumbo zino abakulembeze b'ensezo omukago gwa ECOWAS bazirangiriridde mu nsinkano yaabwe Ghana mu kusaka zito ku bajasi bano obuyinza babuzzeeyo mu mikono gya bannansi bateeketeeka okulonda mu myezi mukaaga ate nga ku bonna mpaawo avuganyizza b'obuyinza babwerese kubanga bulijjo ebirungi birekwa singisira yaleka omuwemba. Bannamagye bano baavunika gavumenti ya Pulezidenti Alpha Conde kyenkana ssabbiiti bbiri eziyise nga balanga gavumenti eyo obukenuzi wamu n'okudobonkanya ebyenfuna nga Pulezidenti Conde kyajja atandika ekisanja kye ekyokusatu kye yafuna wakati mu kuwakanyizibwa bwe yakyusa ssemateeka wa Gine Konakuri n'ajja ekkomo ku bisanja bya Pulezidenti. Agavuda mu kunoonyereza wano ku kyapa Safama gaagano. Mu mawulire ag'ebya sayansi abakugu bawadde ensonga enkulu ezireetera abafumbo oba abaagalana okuba abeesigwa abatawankawanka yadde okujulira n'okujjirwa ekirowoozo eky'okubaliga ng'esooka kwe kuba abamativu nti ogwo omukwano gwe bali musiba okufuna gugusinga. Abayivu mu buta abaasookera mu buzannyo bwa kitumwanga bwakuyita n'oyitaba ng'abaako kyakutuma okunoonyereza okwa luno bakoledde ku bantu 536 mu Amerika ng'ekyokubiri kye bawadde ye muntu gwekikwatako okutya okuswala nga n'ekyokusatu ye muntu okutya naye okumwesasulizaako nga munneewo abaliga. Bakagezi munnyo bagamba nti ensonga endala efuula abantu abeesimbu ne batabaliga kwe kutya okugwa mu miteeru nga bannaabwe bategedde kubanga bangi ekyo kibafuula ensolo so nga abangi batya nnyo okusibwa ku nninga okwewozaako mu ngeri ya gunsinze. Abadde wakati mu kintu mu kunoonyereza kwa luno omugezi Dr. David Wall agambye nti ekisembayo ekikuumya abantu bangi nga batebenkevu tebamalagala bankana kwe kutya nnyo okuyisibwamu emimwa tyoyonna omumulabirawo naye ali bw'ati. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Omukulembeze wa Uganda General Yoweri Kaguta Museveni akkiriza amatendekero aga waggulu gaggulwewo mu ssabbiiti esooka mu mwezi ogwa November oluvannyuma lw'okumala akaseera nga maggale naye ng'ensonda zigamba nti g'amatendekero amalala gajja kuggulwawo mwaka gujja. Omuliro nabambula ogutanategeereka kwe guvudde gusanyizawo ebintu bya kampuni y'abachina ebadde ekola plastic ekasangati ku luguudo lw'ekira mu kire kikesezza olwaleero tegukomye ku kampuni eyo n'obuyumba obuliranyeewo obwa konteyina abantu mwe badde batundira ebintu nabwo gubusanyizawo. Abantu ab'ebiti ebyenjawulo omuli abakozi ba radio Kyabasa n'emikutu gy'amawulire emirala abayimbi ne baddijje basuze beebaza omutonzi olw'ebibala byawadde omugenzi Emmanuel Masege abadde amanyiddwa nga DJ Emma nga n'olwaleero waliwo okusaba n'oluvannyuma omubiri gw'omugenzi gujja kutwalibwa ennamutumba DJ Emma gy'agenda okuziikibwa olunaku olw'enkya. Omukago ogutaba ensezo obugwanjwa bwa Afrika ogwa ECOWAS gukangudde ku ddoboozi gutadde envumbo ku bannamagye abawambye obuyinza Gine Konakuri ebyobugagga byabwe biteekeddwako envumbo nga nabo bennyini tebakkirizibwa kutambula kugenda mu nsi zinnamukago baweereddwa nsala esale wakuteekateeka okulonda mu myezi mukaaga ate nga ku bannamagye bano bonna tekuliiko yeesimbyewo. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.
Kimenya mateeka omugoba w'ekidduka kyonna okumala gasala mu luguudo lw'eggaali y'omukka nga tasoose kwetegereza nga munnamateeka Elasto Kibirango bw'annyonnyola. Okusinziira ku tteeka erifuga ebidduka ku nguudo gye tuyita Traffic Road Safety mu bracket rules of road deviation y'omwaka 2004 akawaayiro aka 13 kagamba nti omuntu yenna omuvuzi w'ekidduka bwe kibanga kisemberedde okuyingira oluguudo lw'eggaali y'omukka driver yenna alina okukola obwegendereza n'awaayo ekiseera okuyimirira okwekkaanya kulaba nga oluguudo lw'eggaali y'omukka luli kiriya tewali eggaali ya mukka ejja nga bw'oba takikoze oba omenye etteeka era obwewengasi sooka oyinza okuweebwa siringi bwetugipalense point emitwalo 4 oba oba obutasukka kate point 3 gy'emitwalo 6 oba okusibwa okusibwa mukomera obutasukka. Amagye agalwanyisa envuba enkyamu ku nnyanja Nalubaale gakoze ekikwekweto ku mwalo ogw'e Kasenyi mu bitundu by'Entebbe era gabo y'amaato agasukka mu 200 agatabadde na bisaanyizo okutambulira ku mazzi. Omusasi waffe Kakooza George William y'alina ebikirawo. Mu kikwekweto ekikoleddwa afande amaato agasoba mu 200 ge gakunganyiziddwa mu kifo kimu ku mwalo guno n'ekigendererwa eky'okuzuula amaato amatuufu agabadde gayina ebisaanyizo okuvuba awamu n'okusaabaza abantu. Mu kikwekweto kino kitegeerekese nga eryato eribadde litalina namba puleti terigenda kukkirizibwa kuddamu kusaabalira ku nnyanja okutuusa nga ligifunye nga n'ago agabadde gatannasasula bisale bya musolo eby'emitwalo 15 awamu n'ataano ku binaala gabadde gaboyebwa ne gakunganyizibwa ku kifo kimu okutuusa nga gamaliriza okutuukiriza emisoso gino. Abamu ku bakansala abakiikirira omuluka gw'enkumba nga be bamu ku bakakkalabya emirimu gyabwe ku mwalo guno ogw'e Kasenyi okuli Mwonge Simon ow'enkumba Central awamu ne John Muhire ow'enkumba Bendegere ku lukiiko lwa Town Council ey'e Katabi batubuulidde embeera nga bw'ebadde newankubadde nga abakuumaddembe babadde tebaagala kuwuliriza. Embeera ebadde e Kasenyi bwakedde ku makya amagye ne gayiika buli wamu e Kasenyi ne galyoka gagamba abavubi bonna amaato gaabwe bagavuge nga bagatwala mu beach buli omu n'aleeta eryato buli omu ab'ebuwanga ab'ewa bonna buli omu buli alina eryato nga alina oddigobesa mu beach. Abamu baabadde baasuze baateze obutimba bwabwe buli mu mazzi ekitegeeza nti waliwo ekigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe lino ng'oli asalawo mu ofiisi y'enkeera nekikola. Ekikwekweto kino gye kiggweredde ng'abavubi abasinga batuukiriza emisoso egyetaagibwa ne bakkirizibwa okugenda okukakkalabya emirimu gyabwe. Ku CBS FM ey'obujjajja nze George William Kakooza Entebbe. Abantu ab'ebiti eby'enjawulo omuli abakozi ku laadiyo kyabbasa n'emikutu gy'amawulire emirala abayimbisaako ba DJ basuze beebaza omutonzi olw'ebibala byawadde omugenzi Emmanuel Masege abadde amanyiddwa nga DJ Emma eyava mu bulamu bw'ensi eno ssabbiiti ewedde nga basinzidde mu maka ge Kireka Bbira. Bano nga bakulembeddwamu DJ Shani ne bannaabwe beebaziza Katonda olw'okuwa Emma omutima omulungi ogwagaliza abayimbi n'abantu ab'enjawulo era ne basaba omwoyo gwe gulamu lw'ekisa. Omuyimbi Moses Sali amanyiddwa ennyonga Bebe Kulu yebaziza DJ M olw'okumukwatako n'atumbula ennyimba ze wamu ne bayimbi banne era nga kino kyamusitula n'amanyibwa nnyo. Okusinziira ku akulira enteekateeka z'okwerekera DJ M, omukungu Godfrey Male Busuulwa omugenzi wa kusabirwa mu maka ge enkya ya leero ku 5:00 oluvannyuma omubiri gwe gutwalibwe Namutumba gy'agenda okuziikibwa olunaku olw'enkya. Era nga tutambulira ku mateeka agatuweereddwa batugenda okusaba kuno tulina kusukka bantu 50 wonna mu lugyo tugenda okubeera ew'omugenzi Emma. Nolwekyo njagala kusaba abantu bonna buli ali gyali abatajja kusobola kwegatta naffe mu kusaba babeereeyo tugenda biteeka ku mutimbagano bajja kuba bifuna butereevu. Okusaba kuno tukusuubira obutawanvuwa nnyo butasukka 6:00 era olwo amateeka ge tutambulirako. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabbasa Fama.